Nze nali neebuuza lwaki abantu abakyusa obulamu bwabwe ne balinnya ku ddaala abagagga tebabaagala, kubanga ensi esingamu baavu. Abagagga tebaagalwa. Era njagala kigamba nkuwa coaching. Oyagala okufuna ssente, oyagala okugaggawala, weetegeka okuba nga tolina mikwano. Bw'oba nga oyagala okugaggawala, weetegeka okuba nga tolina mikwano. Era bw'otandika ng'okulaba ng'ensi egenda tekwagala, manya okyusizza obulamu. Omanyi oyinza okulwawo okumanya nti obulamu bwo bukyuse, naye ojja kumanya nti obulamu bukyuse ng'abamu ku baali mikwano gyo batandise okwogerera ebbali, ng'omanya nti kati abo bawulira tebakyajja mu katiba kange. Tobanona, aa tobanona. Ate mu bulamu teweesibangako ngoga nti ono ye mukwano gwange ow'olubeerera, ajja kukusuula eddalu. Oyo gw'otambudde naye olwaliro, enkya bw'agamba nti siriiwo, tomugamba nti ate lwaki toliiwo, genda. Bw'agamba luli nti nzije, ng'omuga nti anga nnyina gwe ndi naye. Nze we nabeerera ngaawo ku ndi kutamadde ebusaabala, ng'aliwo kombidu ng'avuga takisi, naye nga kondakita agenda najja n'agiyinikanaga, nkya sijja gikolamu. N'amugamba tunaakola nti aa, n'ayita Sande, Sande n'agituulira. Oli wayita ennaku 2 ng'enjala emuluma, ali awo olwo ezaluddo ziweddemu, ng'amugamba tugende tukole, nti anga nnyina omulala. Bwe bulamu bw'olina obutambuza. Sengejja agenze tomuddira. Nakibagamba mu bulamu, emikwano, omuntu omutuufu alina emikwano esatu. Omulya mmere ne bwakuvaako muleke agende, kabeere bbaawo, kabeere mukazi wo. Omulya mmere yenna kakuvaako muleke agende, tonoonyanga mulya mmere. Mu bulamu olina emikwano esatu. Omukwano ogusooka ye Katonda, omukwano ogwokubiri ye gwe gwe weeyagale, omukwano ogwokusatu ze ssente zo. Nze mbadde ku nnyimba ez'enjawulo, bagamba n'okugamba ani anaamuziika. Totambula nankwezenge kubanga onoonya banaakuziika, kola ebirungi. Mbadde ku nnyimba ez'enjawulo ne bagamba nti abooluganda munaatusonyiwa, ku ntaana tumujja aba A plus be bagenda okukulembera okuziika. Njagala muŋŋambe ye yali alemedde ku gundi kungulu. Otambulanga n'emikwano ebiri nga girina kigikwongerako, okusinga okulowooza nti olina emikwano mingi naye ng'olina nkwezenge. Never, never. Nze munnange banjagala. Bakwagala kubanga oli mwavu. Bw'owuliranga ng'oyagalwa nnyo, oli mwavu. Abagagga tebaagalwa, ago ge mazima. Abagagga tebaagalwa.